nzize okuweera yesu kristo obujulizi bwangebl oyo katonda agaba katonda agaba omukisa olabe ebyo ebyalangirirwa nabbi wo nga bituukirira twalira mu buweereza bwa dynamis nabbi wange nagamba alabagambaweagamba aaba ndaba olubuto olwomwana omulenzi

kisinzira ewasomera koza oli wa bulinda amina nae yagamba nti alina ebigambo yawulira nga biva mukamwa kanabbi we eriye yagamba ndabo omwa no omulenzi bwe yandabanga ntidde nangamba imuka nensitukamukatea wano oba mwaliri muyumba yamme twali mudunamismunyumba yammwe yes twali wano eno kumusalaba yali atuleseku musala abadunamisi nagamba mwana wange omwana aluma nayeiagamba nti omwana aluma nabbi wange yagamba nagamba omwana aluma naye nkulairra tugenda mumuzaala babiri nambuuzamwana omulina mulubuto nga simulina idint know oba yalimu oba teyalimu kubanga nagenda nenkola test afelike weks ciginejjanga eri positive na ekitegezayo yagenda okugamba nga ole edala bagooli oli definitily ok nagamba ne nambuuza abacyala bebulaniyo obamanyi booti obaogenda okuzaala bweomwana tajja kukuluma neembeerawo negamba i receive so waitebanga fast forward on the 10 th of april this veryear mm. yali era week of service 23rd week of service a dnamis lwali lwakusatu mm. ku edl fitiri najja like omwami yali ampadde esente zokuzaala za ngamba akangende empeka ekimu Yes. Hmm. kubanga anamba olubuto lwl amina bambi amiina mwami kafuluma etamalite munayi wame atubuwulire so nenkwatako tith wezo sente nenzijja abaami abali eyondooza tuyiga mwami alex ensonga zino ziyiga abacyala atubawa sente muadvance ezokuzaala ok nempandika ku envelopu yange anatekako omumateneti delivery tith netekako esala yange nti olwo olunaku nduguze nagamba taith wange angulire olunaku olwo tewabayo mukyala mulebsit okujigubyakubangakwaliko ne edd era nga mpandiseko nolunaku lwenina okuzala lwali 5 may 2024 neambatewabayo mukala yenna azaala

so bwe nayingira mu councelling room nabbi wange namugamba nzize tuzaale bulungi acuali namugamba nzize kukujjukiza tunatera okuzaala natunulira envelope nagamba naye nga werabidde ensonga enkulu ilooke ateam in amasement naamba ate ensongaki nze zino zendabanga ensonga nagamba oli mumaaso gomusajja eyesasulira edwaliro ate e ekyo tokirowozezako nagambkogere gamba nti nga bwewesasulire edwaliro nange omwana wange yesaslira edwaliroomwana nsmbayo nsambanyo nalimunda mb wange nagamba ha singa mbadde ne glaves ne sesars nabiceonombadde muzalisa kati nagai naye kulunaku olwo tuzala babirinenfulumadda iwaandaigg so and nanzijaahe netumaliriza holy family day aneery one a like mamogenda kuzala nambaama nda feuzalanaano hewainonatera ogenda zaala nkabiki nambangama nedda

nga tano ogwokutano tutuka musaa kumi nabbiri nothing teli wadde ekinuma kanendeko mudwaliro kubanga lweuno olunaku nabi wange lwetwasasula gendaotuendaniaaaamba olimuactive lboaobabantereza byonna byona nga nzira nzirayo mudwali but not in that facility kubanga tith nali njiwadde njiweredde a very expensive hospital so nga ntuuka nasanga abachala bali mukwesansa bagabiki yeah, yes, uh, ngayina baamba hey, ozekuzalako nzenzize nga ntuuka baambayadde ntuka nga banambayo f centimeters gon naye lwakigwetewesansabaganga banno oli mugumubugumunali siulira yadde akanuma neninefunapani atta neambaa kati omukyaloomuyaamba byonaba nayeguddena bisatbikuluma bajja kusala netukubira omusumba doora naye natusabirako ed mamadunamis ndowooza ngaye yakoyedde sla ng kanyako na maimeogenda kua bulungivethigi ok naye na namba tusiwulirayo wadde akantubnombyrabidd yukisasasir olwontuuka at9 kubanga nabbi wange yangamba ojja kuzaala mu ssaawa yokusaba so it clocs 9 pm nentuula nala yes yangamba saawa eyomwenda saawa eyokusaba but mine meat 9n mwenda sienaini ok so nga ntuuka at 9 nga ngamba kamukubireko olwonkubira nabbi wange olwobasumba bonna mba maze nga nkuba esimu nakuba lk 3tm nga takwata ogwokuna nakwata awo nga95 olwo nga nakkiridde edda muddwaliro navuddeyo waggulu ndi wansimuu unzenga raneta mbuzza bana yibata bana nemu kubida ebigamba yangebiyari nti doctor wanisu viza tuzala bari yonakureluno nangamba eda tugenda kuzala bari yonakureluno kwa desentimata zukumi nechisa ya yoge racha chisa ya yoge racha chisa ya yoge racha chisa ya yoge racha the moment he hung up the phone there and then my waters broke amazzi negayabika olwo nenziruka nyambuka amadala ntuka nsangawo waliwo dokt yali acual ngagamba shift yewedde aambaamazzi gabek janutulabe mi be centmete e kati weyankbrn nakava kusimu te amazi negabkn nsanga dokita mugamba olwede alimukugira nga anasi baliao baliwd anitshiftnbaal amban beforen agenda okunca ekinako naamba oli centimeters naye inn hour ubi like oe mbanva kaandabwen amaze okunca ekingako ekisa kyansimba omulundi gumunga nedokta tanafuluma

often times bozaala nga bagenda kukusiibula bakusindika mu account naye nze dokitar bweyajja okunkeberako yajja ne discharge fomu yange i had nt paid anware naye yankeberako naangambayo guotugo her ize discharge form yitiraku farmas bakuwa eddagala nembuuza nembuuza sista wange wasasudde ku sente nangamba kebera waletiyo najja emuwadde ekikumi banange nga sente zonna mweziri negamba omusajja okakasa eno gundi yange nambuuza sigwakagoya nemugamba yes naye nga ntidde nampa nagambayoguttugo discharg fomoi ino kati agamba abakyala abalala to take you back olwo lunaku nasanga abakyala abasinga nga bajja ku friday naye nga bonna batuuka ebisa no ebisirika lebasuit yali very clean from saturday pakanze lunaku lwenazaala namala kuzaala eyaddako okuzaala yazaala kusaawa musanvu gwakiro olwonga nebasenamu nenzijukira negamba o kikuntbamwyo omutukirivu basumulule bazaale nze namalirizabanayebanam amina amina olina obuyinza obuyimiriza esaawa zabantu abala okufuniramu ebyabwe gosooka ofune amina amina bwoba obadde ogenda kujja ominterview oinabuyinzaobugamba nti abala bonnabonna tebajja kutuuka pakanzenga mmaze nebampa nebbaluwa ekolaki atkiberamin amina olwai tugenda kwogera uw olina amaanyi ate oyina ki era bwe nakyogera nkiko nti aamwoyo omutukirivu bano basumulule fetumaliriza okuzaala abakyala bazala kumukumu kumukumu ngaenduulu eri mueb so bampa discharg fom nendangatuawadde wadde nekikumi nekimu yadde ekikumi ate abasawa ababombaziby amatu tebagezak okuwulira betwogera mu linnya lya yesu kristu amiina nengenda ku farmas nendagayo discharg fom yange nebampa eddagala nenzirayo muwaadi ntuuka

nenfulumageti yeddwaliro nenkyuka nentunulako emabega nga teriyadda ngama nti komawoosasule yadde ebibiri a kati nzirayo ku revie nga nesente zaabwe nzirina ambi ye nga nkyatidde nalina akatengo nzirayo nambaye bangambira nti gwe twakuwa discharge fomu nga tosasudde leta sente nentuka nebankebea nanamba babyis progressing nayonka bulungi biki nebangambae continue exclusively breastfeeding him aja kkula bulungiye mwana ye mulenzi muwala mulenzi kati netuvaayo nga tebamanjizza naguno gwaka tebankubirangako yadde nti oba twerabira obaki nebaza yesu kristu olw'okunsasulira eddwaliro n'okumpa obugabirizi trus bitold okuva omwana lwe yajja obugabirizi buyitirivu nga nabbi wange bwe yalanga